Wonderboy UG wamu ne Vic Exclusive as YouTube channels ezikutuusaako amawulire agaba gakagwawo mu buli kanyomero k'eggwanga. Right about now, ndina omukulu 14K Bwongo. 14 kyekiri, omuganda wange. Fiti, muganda wange. Obulamu? Obulamu si bubi. Tukusanze leero wano, tunyonyolemu kaki akatambula essaawa zino. Tuli ku birthday ya Fresh Kid ey'emyaka 10. Giweze 10. Fresh yajja mu industry ng'alina emyaka emeka? 7. Essaawa zino industry yakagibeeramu emyaka 3. 3. Management nga zikyusakyusizza nnyo. Kifo ekyo. Kifo. Yakabeera mu managements bbiri, eno yakubiri gyali. Eno yakubiri yali. Gwe omuwandiikira ennyimba. Fresh buzibu ki bwasinga okuwa nga omuwandiikira music? Tewali okugjako wandibadde obuzibu ze challenges eza buli mwana omuto ng'akola ebintu byakola. Asumbuwa? Asobola obba kale nga nomugamba kukola kino, oluusi n'akolamu kiri, ensobi ez'omwana omuto, kuba kyakola ki kyabantu bakulu nnyo. Bw'oba omuwandiikira oluyimba Fresh, osinziira ku ki n'ogamba nti kati okusinziira oluyimba luno bambi kandukole, nga era nsinziira ku kino? Nzira ku situation ebeera eriwo, abantu ekifaananyi kye bamulabamu n'ekyo ye kennyini kyayagala. 14, oli musajja muyiiya. Gwe olina emyaka emeka? Egijjo yiyo tugikuza ddi? Nze banzala 1997. 97? Nsingako omwaka nga gumu. 17th April. Bakadaama nno tebalina calculator, wali basimplifyingiddemu. Babale 17th April 1997. Naye nga endongo Omusajja eyo nga mukulu. eyo etuuse wa so far nga 14K, kuba naawe ogikuba. Era nga eri wenjagala. Wogyagala. Kapya. Kuba nina personalities bbiri, ndi writer ate ndi muyimbi. Mu kitiibwa eky'obuyimbi, luyimba ki oluliko olulwo? Baluyita Gwaliko, era oba tonalulira tomanyi kinyuma. Kabankubiremu. Eh? Oba vibe tekuli? Vibe yo ya birthday, naye giteekemu. Good definition ya purity, 14 terabytes ye beauty capacity. Gyal kola charity ku community, ogabane ku beauty yo ne society. Ndi writer, naye ate ono yansukako. Baŋambire ababadde batulaba batusubscribingeko ku Wonderboy UG wamu ne Vic Exclusive. Yo, subscribe Wonderboy UG ne Vic Exclusive. Ayagala Subscribinge, munyiga akagere. Ayagala bwongo nga bwongo amufuna atya? Ku social media platforms zonna zonna kozesa 14K Bwongo. Mumanyi okutubuzabuza ba Waliyo celebrities. enamba yange ku Facebook. Ku luno wateekayo yo? Gyeri, eyange yenyini, personal. Personal Okuba kuno phone. kwennyini. Wow. Thank you so much. Ka time ko, muganda wange. Wonderboy UG wamu ne Vic Exclusive. Era nga Vic Genius the songwriter out Genius Productions. Nze mbadde nkutuusaako within this short period of time.